Rengema. Oli ku Beat FM mu Endobeso ne Mukunja mu program sisimuka wano kumacha. Kale nyabo nawe jebale. Zaya naye atengagala omundu wayinza kwano gyange yalandi yasaba wange kutumya amwagala ayagala bba wange ye yabijjawa naye abalaba nnyo ekirabo ekisinga abakolaki abalaba nnyo naye nze sisaako okubala emyaka zeri emereddwa ate esimu gyabe esimu ya bba wange erimu password wange esimu ya bba wange erimu password ate neya muganda wange caayi naye erimu password kakimadde njagala emumbulizeeku wange ezemu ekiwuuma esimu yo esimu yo ezemu ekiwuuma oba giteeke mwandizi free esimu yo ezemu ekiwuuma esimu yange ezemu ekiwuuma kati ompulira wo anti madde nkugambye jagala omunkubirireku caayi mpozi bawo yani kati beerako tuvaako esimu ogiwulira esimu ogiwulira jebaleko zayi kale nawe jebaleko obadde kyebaseemuuko mbadde nebinsumbwamuko obadde ogamba kakati mukenya tulina mukenya abadde ngambye nkukubire kubanga nze chairman organizing committee kakati omutegedde bukenya mumanyi ate yasina anti yabadde ngambye nkukubire tulinayo ka end of year party ka end of year party kano nga tulina twagala tuveeko gye tubeera ffenna tulinnyeko oba mazzi tugende tuwummuleko tewali bizibu tugenda kalangala tewali bizibu oba onoogenda bwanaaba ngambye ate bwanaaba ngambye era sijja genda kakati tugenda kwavinga fani tulina okuva eno nga ffenna batumaze otukebera omusaayi naye so anti kakati tuba tulina okuva eno nga batukebedde omusaayi so tumanyi tukwatagane tujje tukunone tugende batukebere naye ffenna naye kansiri wali yakabeera omusajja mukulu mala kuntwala ku musaayi bulijjo amala kuntwala kumba kati akyatasaaki gwe tugenda naye omusawo ekigenda okuba musawo
Brown. Wange. Ndelema. Bulijjo Wange bwekutesirani gwe muganda wange. Bwezali muganda wange. Bulijjo koyagala bba wange. Mukwano gwange ngamba nti abasanga ne bba wange ngaliba. Gwe kirugwe. Nyabo. Hello? Aduse. Ne bwanadduka embwa eyo ngenda gikwata nja kugifuna. Abasajja. Naye abasajja. Ono ngata tutine oiro. Kitite mwesonyiwa bwenzi. Yagala kwokya nnyumba z'abantu. Kiti kya muwogo. Ukikasukaje ki. Kubita femme kitabuli ky'omuzika kisinga. Kitabuli ky'omuzika kisinga ku beat fama. Musajja agatta abooluganda babiri. Mubutuufu yeetaaga okukebera obwongo. Abasajja mukola ebintu. Mukyala. Yeesonyiwa omusajja kuba ategedde nga ayagala muganda we. Tasobola kwagala abaluganda babiri. N'abagatta wano nga abasajja. Mungu atutaase Mungu. Kubanga nange. Mukunja amagezi gempa omukyalo oyo. Yeesonyiwa omusajja kasita ategedde nti ayagala muganda we. Amulekere muganda we. Namale swabula ne bayogere. Namale swabula webale nnyo. Nze bampitabuuza munnayi. Naye omuwala agamubbi ayagala kubba bba wa munne lwaki tayeesonyiwa lwaki tafuna ayagala kubba ate nga yamubba dda n'amubba 10 ndabire nakatya n'amooti amanyi nze Haji Kasule Rashid Ngambera Kabowa naye bambinze kinnumyemu kubeera nga omwana muwala ageza ku kagambo kagambye nti kati tukyataaki oba kyataasaki ayinza okuba nga omwana oyo mulwadde naye mwanyine muganda we katatu awulidde nti baagalana ne baabwe kati yeye amanyi ekiddako hajati wuno nze nsigadde ndi Haji Kasule Teri kibi nnyo nga ya musajja baluganda babiri. Ekintu ekyo kabe mukyala nagatta abooluganda babiri oyo sitaani muuku kubanga abaawula paka lwe mufa naye abasajja babayita nkokatija bigaze sigadde najati namponye Kabowa babayita bamusomba byuma abasimusimu asuze mutya mami Katrina na kitende Silvia naye nze nenyo omuwala oyo n'omanya nti oliba wa muganda we ne still n'ogenda naye maaso banange olumu twewummuzeeko okitegeera abasajja bangi naye n'ogenda kubba wa muganda we naye n'abasajja namwe mwewummuzeeko aye bannange ono mami Katrina na kitende Silvia webale nnyo na kitende Silvia obuzibu bw'abasajja tebaagala kutegana baagala nnyo ebiri okumpi kyova olaba bagwira togamba abooluganda tebabakwana anti wulira lwakuba abooluganda oba okoze obutegana kwe kuliwa anti wulira abasajja mwagala nnyo ebiri okumpi lwa nsonga kyova olaba mugwirana nnyo baawusigaalo baganda b'abakyala abali awaka temwagala bintu bibateganya genda wala olusi muganda we yennyini yaŋŋamba nti olwo gwoyagala nno nga si byebyo si byaliko alina omuntu omulala gwaliko ennyo